omubaka w'opposition yanaddamu okwepima ku Bobi Wine. Maye mutuuka eyo ne mutandika okwefuulafuula. Manya engeri gye wajja. Tukuba madaala gakuwaniridde empuuga. Omusajja yakuwa kaadi ye. Nuniringa before nope. Bwe kituuka okukwata ku buli bw'enguzi bakyama. Ku bwa leader of opposition batuufu. Temwegeraageranya ku Bobi Wine. Musi muno buli omu alina omukisa. Museveni atufuza emyaka ana. Not because into bati wamanyi nnyo lack mukisa. Bobi Wine yajja omu. Musi tewali bayo Bobi Wine mulala. Era ebyo byonna mpunga bye mukola mbu mufaanane nga Bobi Wine ensi teribaagala. Kubanga si kye muli. Bobi Wine kyali Katonda yakimuwa. Bobi Wine is there because of God. Katonda yakimuwa teyakigula ssente. Teyakijja mu ssomero. Okwagala kuva eri Katonda mpuuga ne bw'olikola ki ensi terikwagala. Ogezezzaako ne weefuula intellectual byagaana. Katonda yakigaba tebakikaka. Ne mumwagala babaagalirwa mpaka. Mpuuga Bobi Wine tagula bantu. Bajja wiringiri. Taina gwagula. Nze juni abantu bangi bannwanisiza. Ne people love me. Okwagala tebakukaka. Ne mpuuga bambi okola nnyo. Okola nnyo mbw'oteekewo enjawulo. Lino eggwanga ne bwe liba lyagala bayaga. Libaagala. Abantu mukiyige buli omu alina omukisa. Omukisa gwa Bobi Wine si gwe gugwo. Kono mulumu Bobi Wine bamulwanisiza olabaagwa. Abantu just wamma butasiima na mutima mubi. Buli omu agumiikirize. Butasiima mutima mubi gwe guli mu Uganda. Lindako ekiseera kyo kijja ttuuka. Empuuga wali olina okugumiikiriza. Ne Besigye yaliwo myaka abiri. Ate ne Besigye nga tannajja. Gundi yaliwo ogundi. Ono Haji alagidde. Haji alagidde ngira naye tannajja. Dr. Semogerere yaliwo. Buli omu ayina tayimu ye. Ebintu bino birimu obudde. Ate nga Katonda yabugaba. Abaana ba Dr. Semogerere bali bayinza okuluza nti Bobi Wine alijja. Buli omu alina paati ye gy'ajja okuzannya. Naye empuuga bugumiikiriza. Biyambo. Gwe bw'olaga abantu nti otegeera nnyo bali tebategeera. That's just a problem. Gwaleega mpuuga gwabitegeera. Ye wabisomerawa. Bino ebyobufuzi, bino ebyobufuzi, ebyobufuzi teri gye babisomeseza. Ba president bonna bitusomye mu byafaayo. Teri ssomero lisomesa byabufuzi. Museveni atufuze talina masters. Museveni atufuze emyaka ana alina diguli munaana. Ba professor basome nnyo tebaliye Makerere. Professor Binaisa Gwanga teryamulema. Nemani mpuga mwogera zifu ebyobufuzi mbw'okufuga abantu mbubamala biteekateeka. Ebyobufuzi tebabiteekateeka. Bantu be basalawo. E Kenya olwaleero we njogerera Abannakenya babadde beekalakasa. Mpaka pulezidenti waabwe William Ruto waganye okuleeta tax bills. Abadde aleese amateeka g'emisolo Ruto. Abannakenya ne beekalakasa. Abantu be basalawo gye balina okudda. Era abiggyewo pulezidenti Ruto ebiteeka ku musolo aliggyewo. Olw'okuba nti Abannakenya beekalakasizza nnyo. Naga ye fachi nabo. Ekyo nakyo bamala kisomesa. Segona toyina gye wasomera bubaka. Leadership is about solving society problems. Obukulembeze ku solvinga bizibu biri mu society. That's all. Tewaliwo rocket science. Tulabyo wanaba. Abo nabo bakabola babe bakutte mu nguzi. Abasi bamba ina masters.
Musinge bayivu. Nibo bakwatide munguzi. Kati kwenjo tugamba bosibanya mbugwe gwabitegera ebyofuze tebirimo kutegera. Kutegera mbira za bantu. Esi chikwetaza. Tugira nula bo mubaka. Parliament tewali byamanyi byemukola. Muleke kulimba nsi. Kuna chai na kulia besi kwete. Kari parliament mumukola che chama nyenye chiri yao. Umanyo mubaka. Umanyo mubaka. Umubaka inokubabu ati tewali mubaka inakubatia. Neiru damani omuyimbi jari. Jofre rutaya muyimbi jari. Emilimu ja parliament jiriye na oversight. Appropriation. Budgeting. Ne registration. Emilime katenje jama nyembu. Mwawali wa kuteka teka au. Mwava saiti. Jesu kununye za sete zomu yuwa msorombo cheku. Appropriation. Ukutema atema sete ze guanga. Budgeting. Ukula budget. Karenga ne ministries. Zibayamba kukula budget framework. Kati evyo bizibu nyo. Mwina genda kumazi. Mbutu tewali mpuga biotulimba. Temwina bi mkula mu parliament. Ugezi gezi. Mbomanyi mwe, alakaba mwe tebabi tegira, guabi tegiro vawa. Biobi utigira wabisomera wa. Pugame katisegwa na nepuga ngatemuna jamu parlamenti, yali teri uwe. Lugizigizi na angui. So mkoro gogo afuro pinza, mpuga to inabantu. Dayomu nopu wetonde. Natu kurenso bimpuga we all do mistakes in life. Natu tuwe nyumiri za monsobi. Ukurenso biti abu untu nabagezi wa kurenso bi. Mpugo kutuwala milioni bitano wa kurenso bi. Ate nugenda ku CBS noga matisente wazifuna. Wandie ganyi. Never accept criminality. Uokula angu msango tokidi zanga. Niweba kutuwala ku police. Ubagamba sina kukura. Nego watu wala mkoti agamba not guilty. Nego watu wale bitano katikola abana Uganda ula baba walana. Ula baba walana beba ulidebu uli zinti wako 10%. Never accept criminality. Never accept kula imonti wajikoza. We gani? Yes. Na yegwe sebo wakiriza ambu wazitwala kati kutuku defendi ingirewa kwa neteke rizi kuwasiridaba service award service chiji watua kufuga nya government yo service kwa kufuga nya government chisasuwa chisasuza besi jayandi sosa gondi doni takumazi sono olwecho omukolo gwa mpuga gufulopinze neba kwano beba mvudde mutebaze parliament ya babaka bitana asatu tafunyeyo wadabiri okujja ko bano bano bapikerere baba muwaga mpuga dayo wetonde ewa mukama wo Bobi Wine omke mukama wange nakole ensobi yosef yokalia neka tichi sinde cha mwani anachi joininga pozinga mugenda kolera mu 7 pogayingirira dalye nalemu lekera okubaka balaza iringire nalemu mpuga fabe nale mosharu wero kamwe neti twagala bubi mpuga wobona ingire nale mwe byo bubi byo bireke ebi byo kutwala twala sent awoje tutese jeno nalwezo ya yarabudda abayimbi muze byambalo byamaje bayimbi mwe yes mpuga ingire NRM na yobu bibu for us NRM welcome everybody
ne fives nedda kakati mpuga to chali wo opposition jangu mwenali mwabayimbi nabala bulada tugenda bakwata abayimbi no bagenda bakwata echo chibabuliride wano abayimbi eliye fujjo lye mubadde mukola nabagamba abayimbi temuli bakitalunga bwe mulowooza jeno nalweiso webale nyo general nange ninaka information kenjagala okugattirako mama agayimbi aga agamutu agagamba gambadda these are criminals some of them baina kuba general na mubalwa njenjaga kuandikira general Lwiso nyenda bite kam nkuwa bayimbi abayine gali twabigamba gambadda bibera obiti sati sabantu bikuba abantu tebigambo yako yes said them be arrested nabala labula daba yimbi abo nete bawuli jenero nalweiso mama webale gwe tukukiriza che wakora mukwano gwange sipapanza akimani nze nkutya jenero jeno nalweiso nze nkutya che wakora sipapa babu zenze nenga wama arrest these criminals bina gangs bitambula bikuba abantu jeno nalweiso tukwatire abayimbi abo mubakube ruzira egwanga lijja kuterera bina wano obuwagizi bwabwe obubatembeeta jeni ya oyo muyimbi wange tujja kulaba mafe batekinokrats abafuge egwanga lino bwetwogera nabye abagala ofuma jeno nalweiso muganda wange tebakutendo komaga kae ne jeno nalweiso mumuvume nga we mbadde mutuvuma ababa wana ba keyboard warriors naye mumuyisemu eggaali olabe nti ese ina bannyiniyo omayeno tiktok ebawaze waze nnyo nirano omuvubuka gwe nalabye basibye deno deno muve ku bantu deno muve ku bantu deno mwesonyiwa abantu bagenda ne babakwata wano mwina n'ababawagira abasirusiru omuntu okukwata nakuteeka mukomera abakuyambye nannyo mwesonyiwa abantu osobola okufuna temwagala kukola lisaaki muve ku bantu deno muli awo muli bivubuka ne bagenda bayoola ono omwavuma simanyi oyo omuwala yani biru biki simanya yani oyo biru miriki be ozze okambya abantu mbu omuwala alina ebitundu simanya ebyekyama mumanyi mudidde tiktok nemulowooza buli omu buli omu aya museegu put respect on people's names mbu ekyo kyokka muve ku bantu mujja nno okuggwera mu makomerammwe mwina ebyo ebikazi ebyo ebyagwa ensimbu deno tukwa puresa yakomawa mwana osinga mufuna obudde ne mubuuza puresa mmwe oba mulowooza talina data gwe weekaniikirire n'obwo bufyusi bwe muyina obwo muve ku bantu numanyiira abantu nemukola buko wa Luson talina musango nemuvuma asibye odidokoze vidiyo mbu omuwala alina ebitundu by'ekyama sibaya muve ku bantu deno
za TikTok mulimo munonye emirimo mukole bavubuka mwe. You are wasting a lot of time on people. Muli bubi, muli banaku. Omune batu kukusibanga, toila nazi kujayo. Wajite mokola. Mindi ya kuhile dalu kubantu. Babuze mamuloza buli omu agalanye mumanyira abantu deno gwe mukwate biri ebikazi ebyagwe ensimbu mwevume lwaki mamuyingizaamu abalala gwe mutubwe mwawagano pressure musimanya kabaka nemumusinikira amannyo nakuba mikasajja katune kasoka kakalegemba bakagolola kaiza famu wadde ekigambo bajja kubasibaddeno pulesa pulesa ogwasoka kooti yali ejjute ogwokusatu tebadda pulesa pulesa abanyumize kooti yakala omanye abasiru muli bangi andi epasi yagaa nti omusiru bwakuwa amagezi gabira malunji na ila gabagachi siru. You have surrounded yourselves with idiots. Mzee mama ni kutiki toko kuna basiru moliba anji. Nenga siku wali di mia ekomera. Banja basiba. Fuke chokula bidaku. I don't leave people. Mubela wa kutiki toko. Mukona guwa kufuma baanta. Kukira biye muma njine biye mutamanyi. Ntubakou. Denaba ntubakou. Bubo tuwena kuonte. Tigendo upame. Wajito mkola kunyoko. Bukwa na kuonte. Tio mkole kunyoko. Labana hakusiba. Ruvao. Munawe juni yovuma. Gweja kuda kujuni ya avuma. Gwe mtuwe mwaga amba. Ne juni ya avuma. Gwe chitawe ya luwana monsiko. Tatawe ya luwana monsiko. Osoko unja samile. Gwe ya sama. Gwe chitawe ya liyo monsiko. Oja genda otwe siri walizeko wano. Fetula bie banja abagenda mukomera aweza juni ya bamulete. Mukwano hizo kufanga tuonda bie yo. Abanaku mumanyobo na kubwamwe. Tewe vyo kudawo. Ne juni ya naeba mukwate. Bajia kusiva gwe. Boza polesa. Fetula lieno weru nga tuwe sokola manyo. Oinaba nene bameka. Ngojeka ba nene bomo sabo. How many big people do you know? Kumu kume, munya nesu, munya ngembo zenume, na uli kubantu ofuma, mutuleke fetu fuma abantu. Nemwe bajja basiba. Bajja genda bakugambe nti, nti kukua bilo, bukadatano uli uo. Nga mufamire ya mwenewe mwesonda, temuoza milioni bili mu. Muli banaku, temumanyiwe mwina koma. Muleke fabana baba gaga tufume. Wedeo ya samirire. Uwolo zengalo zino zenkana. Uwolo zengalo zenkana zino. Etano. Zimbabu ulida mazima. Wano biswanka bamu kuata. Ngatayamba dena angatu. Biswanka. Yali amanyimbu serebu. Bamu jamu mukalumu kebiswanka. Gumani umazeka abantu emirembe fabasiba mu banene tuleka tuvume wano
navuma ono omuwala yani waluda mbo naulide mbo mwali mwagala kunsiba mbo waluda ani this idiotic girl ono yali avuma sister Bruno ke naulira mbo bali mbo baga kuntwala mu court bali nga amazi ati mwa basoso okunteka ka arrest so mute na watalika noko nyumeze vya kuote yeseka ono mwala tima jari ya waluda kati west afu membwe yomba na afu man nse vyo vimbu lilambo ina send tumbavu nse ndabi ya bagaga kati guri mugaga wawo kuina chizimbe chimu chivuga just these idiots bebaba waga kwa nufetu gulura ama pa daibena wangi nzo jombo lilebi ombu kwe Juliani Waida siba nyobe la muameli kwa linga amazi ya wa mope laibena wangi nzibina itibabi ngamba kati olimu gaga nkwole entia ngano kwega danga nzo sisa juni mbu haina seta alisani ani kwa alisa wana ani kwa sasuli le nyumba yali atula bieke wabwe tatubuli la kasasiro son of a bastard tatubuli la fetuwa la bala badana awi tule tabatu bayinabu yinza mugwanga nga uleto yo tumbavu mzisikari la naba antu mbu hati kakati unaba junior waya ina sete zigasani Orotutie nyombo. Kati gwe son of a bastard. Tuogera kuba genuine. Ni tutambula. Uru tuogera kuba bakaba MP. Ni tubagombolira bano ba waluda. Sibanya Juliani Waluda. I know no ba afanana nga ono musajja wa Pick Fair. Gwe totu yingirira. Tetujja kuyingirira. Gwe ingi la laini yafe tujja kugolulu bulene wonu amazikwe ati ichecha aliji murumbi ya sister Bruno tachiba niti Bruno kali mwaso siyeso ni yange nze chiamani ya ita chiba niti sister Bruno ke nze chiamani ya mutuwala muyanga married boys association Bruno kwa mkazi kwa ina kwa ule na kuzino sinze family friend wami tosobola kumanyira sister Bruno nga wende singa ya ngama ati Bruno wama ya musabidisa kwa iye Bruno wama kafumisi wa fetu mwagara habira simabu wa holo hati kwe Odeku our friends. Kati kwa tuwateke lati Bruno kemu nzeche ya maniwe. Ntituina anataka on one sister is anataka on all. Tulinga nato. Kwa tuchimanyi nti nzene Bruno ke tulinga nato. Tufumbirwa we tunoba. Tore tabibo sebyo nawe. Kwa hivyo ino kuyingira unga ba sister.